Ate mwatu ye omukulu jeno yoweri tipaburu na Museveni magezi geyawa omukulu no batimao geyatambulideko era olunaku olwegulo omukulu ono teyata wanye kulabikako mukuzika ate yali nanyini chibina HDP obabamu kubachitandika omugwanga eria Uganda era nga sources zinje ulezida ganti omukulu no batimao chamule mesezo kuja yatide abadipi okubanga ateba mwefulira neba muisa egali ate ne bamuyisa bubi nnyo era kye yakoze ate mwattu kwe kulabika nti yasazeewo yebuzabuze bamunoonye nga mpaawo teri alaba wawali omukulu ono ku PROJOURN media nagamba ffe twewayo kubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naye ye omukulu Norbert Mao yalagidde ddala side nti omusimbi gwo gwatibwabula yalya era yaliira ddala omuyitirivu n'okuba nti batuuka ne bamuwa kye bayita ekifo ky'obwa minisita naye nga maasaawo ajja kifuwa ng'akizza munda kubeera bamulabula banne era bamugamba nti Tibwabula akuwa ekifo nga nakyagala okukozesa naye ate wamala omutuusiza ku biruubirirwa bye olwo ne bakasuka ebbali nga ekiyenje n'omukulu Mao zino alooza wakabi nnyo alooza w'amaanyi naye mu maaso eyo waliwo bamulindidde mu kkona naddala bannayuganda abateerabira olwo bamutege bamujjukize biki byazzenga akola okuziika kwo teyatawanye kulabikayo olw'ensonga nti yakitegedde nti bayinza omuyisa obubi bayinza omuyisa obubi olaba nabbanja gwe balemeseza almost okwogera yayogedde naye bamutaddeko akazito naddala abasaide eya opposition nga bagamba nti bano bennyini be batuleetera ebizibu PROJOURN media likinga commentinga era subscribing gwali e Dubai e Qatar gwali e Jordan nkugamba oli big nyo.